omusango Ogw'Okutta Suzan Magara bakomezeddwa mu kkooti enkulu mu maaso g'omulamuzi Asingisizza Makai okubeerawo ng'awa ensala era ng'ebyokwerinda bibadde by'amaanyi. Abawawaabirwa bano okuli Buvumo Musa Abasi, Yakubu Byensi, Nakandi Ajara, Kyewoola Abubeka, Yusufu Lubega, Waswa Hussein, Kato Hassan Miro ne Sali Muzamiru bonna omulamuzi abasalidde nti omusango gubasse mu vi. Omulamuzi agambye nti kizuuliddwa nga bano baakola omupango Ogw'Okutta Suzan Magara n'ekigendererwa eky'okukanda abazadde b'ensimbi obukadde 700 nga bano baali baagala kadde ka $1 kalamba. Kiragiddwa nga bano bwe baawambasaako n'okusalako omugenzi Suzan Magara obugalo bwe ne babuteera taata we mu bbaasa nga bamusaba ensimbi. Omulamuzi agambye nti abawawaabirwa ne munnamateeka waabwe ku mbuga Richard baalemererwa okulaga kkooti wa gye bajja ensimbi ze baagulamu ettaka n'emmotoka bye boogerako nti byali byabwe ate nga kiraga nti bino babigula mu kiseera kye kimu we bagambirwa okufunira ensimbi ze baakanda abazadde ba Suzan Magara. Omulamuzi ategeezezza nga abawawaabirwa obujulizi bwonna bwe baleeta bwe bwali obw'obulimba nga n'obulala bwali bukontana. Ayongeddeko nti bano ne bye baali bagamba nti baatulugunyizibwa nti tibyali bituufu n'akamu era nti n'emisango kye baava bagiggyayo nga tegiwuliddwa. Omulamuzi era yeesigamye ku bujulizi obwaleetebwa omukugu mu kunoonyereza mu kitongole kya Ssemwayi Frank Nyakayiru nga bwesigama ku ntambula z'amasimu nga bwe kwaviirako okukwatibwa Omwenda bano. Omulamuzi ategeezza nga oludda oluwaabi obujulizi bwe lwaleeta okuva mu bajulizi 45 bwe bwaluma abawawaabirwa bonna wamu era nti buno bwali bwa nkukunala. Omulamuzi era akkiriziganyizza n'abawabuzi ba kkooti nti obujulizi bwonna obwaleetebwa oludda oluwaabi nti bwali butuufu era abawawaabirwa bonna n'abasingisa omusango guno. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abawaabi ba gavumenti nga bakulembeddwamu Irene Nakimbugwe ne bannyonnyola ku buwanguzi buno bwe batuuseeko era ne beebaza bonna ababayambyeko omusango guno. Aniti Nakayibaale yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindilire.